Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Abajega ennyo abatusooka bawayonye eggwanga lyaffe ne batuleka mu buwambe ffe nakali Katonda bagubasalire. Uganda ezibye omumwa, Uganda esigaddeko kikwa mukono, Uganda omutima mufu, ekibumba kifu, teri ogani namu, eri mu intensive care. Tuli mu buwambe nga ebyobugagga ffenna tukola naye nga tukolera abantu ab'olubatu nti abantu abaweebwa omulimu okukola emirimu ku airport tebaaba wagenda kukola mirimu, baaba wagenda kukola ssente. Abaana abagenda ebuwalabu genda babuuze buli ayita abadde bamusaba $, n'akayita emirundi 3 tebazinsaba, n'akola Covitex gaddayo ne batuuka ne bamugamba mbu ezo results nfu zaakoze mugamba nfu, ne bamulagirira ez'amangu naye nga jjukira obudde bw'ennyonyi bugenda kalaba agikola nga tebamugamba ng'olina kuzifuna mu budde bwe buti, namuga leeta $10 tukunyigire mu stampu osobole okuyitawo. Abantu abayingira eggwanga teyalibanga problem ya personalities abaliyo basi ya government. Abantu bayingira eggwanga parliament ekizwa nga bajjako $5 $5 mu budget mu bimu source ya sente za Uganda terimu. Tuzuuliraga ke naye ziwulidde kuggu ekyuma ekibadde kikeberayo covid nga business eriko nanyiniyo ngira yakunganya emyaka gye tumaze really siza kubanga nyina oluganda ne sitaani sitaani byatukoze ffe tubimanyi, sitaani abantu baffe bakemye basse ate n'abamwegasseko bw'obalaba obasanga ate balukulubuse bwe tunatereza parliament bwe tunatereza airport nga Uganda ekoze ekyeterezi nga tereza airport gulaga nti ati tugende kunnira wapi eyo life support gye mukola ki gye muliko organize afadda kye tulina okukola kujjako byuma akyusa address afuke mugenzi. Embeera y'ebyobufuzi mu ggwanga embeera bwetyo bwetambula. The man omusajja ono gwe mulaba maaso may not need further introduction. Y'omu ku basajja abawangalidde mu by'obufuzi ebivuganya gavumenti, omwami Harold Kaija. Ow'ekitiibwa ssebo tusanyusa okulaba era oli otya? Mukwano nyange nange nsanyuse okubalaba. Njagala okutwala omukisa guno okulamusa bannaffe bwe tuli mu buwambe wonna gye muli mu nsi yonna naawe bennyini abalwana okulaba nga tukyusa embeera eno. Bw'ombuuza mbu ndi ntya ku sikero ya Uganda nsobola okubeera obulungi naye bw'onfulumyako ambulance eyinza okuntwala ne bantuusa mu ICU. Naye omuwambe afaanananga gwe olamusa abantu ogamba muli mu buwambe, omuwambe afaanananga mugumya omwamujjidde Kongo. Nedda mugumya era bwatyo bw'abaddenga bwatyo kyekikula kye naye nga tuli mu buwambe buli bwennyini obwalagirwa omanyi era atabulaba oyo gwe neewuunya era ebbanga lyonna tubeera mu kyoyinza okuyita prison break. Omuntu yenna ali ku vidiyo eno twaniriza omuweekitiibwa Harold Kaija. Abantu beebuuza oyo omusajja awangalidde mu opposition gwe lwaki tovaayo, ki ekyamaanyi ky'olina mu opposition eyo? Situkuwulirangako mbu wasaze eddiiro, situwulirangako nti nno kiki ekyasave ekiri eyo? Nedda ekitukubeeza tuguyita mulamwa obedda bwe twali nga bato bakadde yaffe bagiyitanga endowooza oba mu lufuutifuuti bayinza giyita ideology. Ebintu ebyo byokkiririzaamu bw'oba n'ebintu ebyo byokkiririzaamu byewukuumira ku ekyo kyokola kati ffe twasalawo twategeera bulungi tuli mu buwambi nti ate ffe obuwambi ate bwe tulimu tusobola n'okwogera mu tuli mu buwambi waliyo bannaffe abali mu buwambi nga ate bali sayidi ya mwami Museveni
kati olwaleero teri muntu ali mu kampu ya mwami Museveni ayinza gamba ayagala ba president. Kankubuuze mwami Harold Kayima. Njagala ontaggululira ekigambo tuli mu buwambe. Obuwambe bwe buliwa. No, obuwambe kwe kubanga eriyo omuntu akusibye nga bw'obeera mu kkomera nga yasalawo oyinza okuyita timetable yo by'olina okukola. Eki ky'onaakola ddi neki ky'onaafuna. Bw'olaba obubbi obuli mu Uganda muno nga ababbiddwa basobola kubaako kye bagamba kiba kitegeeza bali mu buwambe. Mazima. Bw'olaba enziba y'ettaka ebbibwa, bw'olaba obusosoze obuli mu mirimu gya gavumenti, bw'olaba ensalwa emisango n'osanga nti ogenda mu kkomera kati nga wadde omusango gwakalwa akaddibwamu essoroti nga buli omu yakalaba kabbibwa, omulamuzi n'asalo n'agamba tekabbibwanga. N'olaba mutabani wa mwami Museveni ng'asobola okuggala enguudo n'akola birthday nga musirikale nga teri musirikale omulala eyagaana obugaanyi okulonda akalulu k'okuggyako emyaka n'agamba ndowooza twali ku tteeka eryo baamugya mu palamenti ne bamussa mu kkomera n'amala emyaka 8 ng'awuza omusango ogwo. Mpulira. Obwo bayite obuwambe. Bwebwo. Bubayite obuwambe. N'olaba bannayuganda bannafe abasinga okubeera mu bwaŋŋanguse. Kati essaawa ya leero bw'ogenda e Bulaaya ne Amerika obutiti obuliyo bw'oba tewazaalirwayo Katonda nga teyakola mubiri gwo nga gusaalidde obwo obutiti y'embeera esinga okubeera embi. Mazima. Naye n'agamba waakiri ka mbeera eno n'osanga omuntu okwagala okubeera obulungi olina kumala kufuluma ggwanga lyo. N'osanga ng'alina diguri ng'ali mu supermarket gy'atunda. Olw'eno n'osanga abalina diguri ne mu Uganda ng'avuga bodaboda. Kituufu nnyo. Naye ng'atagirina ng'alina omulimu omunene. N'osanga mu palamenti ng'eri abantu bamanyi nti talina apapula naye nga temulina busobozi bumugjayo obayite obuwambe. Olaba okulya bulaga abasajja abo wanne mumuyitawa era nabo byoli mu kwebuuza bikulaga mbu waliyo mangere ali wali ku geeti ajja okukubako ku nsorobotto lwekyo kyoyogedde. So akati ffe tuli mu bwambe tuli mu kkomera naye nga tulimu ab'empaka abasobola okukuba mu nduulu naye ekyomukisa omubi tulina bannaffe bangi abali mu buwambe naye ng'ate obanyumirirayo n'obasanga beekobana n'oyo yatuwamba. Omanyi Oweekitiibwa Kayija muli mu kuvuganya okuwakanya n'okuceekinga ku gavumenti eno naye kibalumirizibwako nti nammwe abagivuganya ate mwagyegattako y'ensonga lwaki obuwambe bw'oyogerako tebuvaawo. Kyemuvuganya tekikola impact. Nedda kati ate awo booluuzize point. Ekisooka ffe abali mu mwambe naffe tetusiba bannaffe. Tubire mu buwambe tubeeyo ne kandaki tusibire abalala. That is true. Kakati naffe tulina abantu bangi ne Yesu yagera n'agamba si buli ayogeranga ffe agamba Yesu mbwali naffe nammwe akati abalinga ffe tunaabalabiranga ki tunaabalabiranga ku bikolwa byabwe. Mazima. Obuwambe buno bulina n'abalabe bunyize n'atuuka n'awanika ekiwanisa omusirikale n'agamba n'awanika si lwakuba mbu ayagala nnyo oyo gw'agenza okwegattako naye lwakuba ayagala yeetaasa asurvivinge asobole okusigaza obulamu osanga n'alwana enkeera naga nti kangende nwanire muli asigale abasala eddiiro kakubyo ekireetera abantu abaganda agamba nti oluusi nti ennyanja bw'eba ekumira ekuwasa ku nkanaga enkanaga gaba maggwa buli oti bubeera mazzi olw'okuba mbu owuli weesanga okutte ku nkanaga kati abantu amu enkanaga eyo gye bagize omusajja gwe bayita Stalin yali musajja nga afuga Russia n'akyemalira omu bw'oba nga yakuyiga oba n'akyemalira kugenda n'osoma n'omwetegereza n'ofuuka omukugu mu n'akyemalira yali atuuziza banne nga bayitirivu n'abagamba nti abantu n'agamba mumpeereza enkoko n'agimanya n'amanya enkoko n'agimanya nga bwekaba nga bwetiirika omusaayi naye ng'agimanya namu n'agisuula wali n'akwata kasooli n'amweyiwa mu bigere wakati enkoko yajja etambula nga bwetiirika omusaayi ejjawo oli agimanyiza nejja neri akasooli mu bigere n'aga nti abantu bwe batyo bwe bali ne bw'obanyigiriza ennyo naye kasooba nga olina akantu k'osobola okubawa ak'okulya bajja baddawuwo. Kati abantu baffe abamu embeera bw'ebanyigiriza ennyo
beesanga ssente za sitaani abaana abalemeddwa okusoma looni zimutwala talina mayumba nga olinga obulwadde waliwo abantu ng'obulwadde bubalya kati embeera eyo bambi abamu kiruga nti mwami Kayija oyogerera mu ngero gundi alemereddwa ani gw'oyita sitaani sitaani amanyiddwa naawe ebikolwa bya sitaani bimanyiddwa buli omu yenayina munaddiini asobola okutumira sitaani amamba ono ki sitaani n'atulira malayika naye n'agiraba tugirabanko tugende maaso so kati omuntu agenda okulaba ng'embeera ekoze eki emunyigiriza n'agamba sitaani bako kyompa nzuno bako kyokola ki kyompa so bannaffe abamu oluusi bwetu bweremererwa ate waliwo n'abalala nga baana ba sitaani kuba abakizula mu sitaani atera nnyo okwagala okukema abalala kaka neyeetega abeere ng'akemeddwa atadde eka mpulira abamu bannayuganda abali mu ggwanga Uganda mu byobufuzi baana ba sitaani kakati beetega eno kuba amanyi mu sitaani omulimu gwe guna kukema kati babeere ng'abakemwa mubakwatibwa ennaku omwala ayinza okwetega naye nga ye bulijjo akwagala kati nakuseetiga gobeere ng'amukwana kale ennaku zo n'abawala bano banneeko bagenda mu bibaala ebyakabi omusanga atudde anywa kagundi kakabiya aluma akaseke kakati nojja otudde wekka neefula ng'atawedde nyinza otuula nagira bugizibwa ati lwatakuliiko naye ng'obwedde ekyo kyalinda okole kakati n'abamu nga kyebalinda okole ogenda okujajaba oti nze nebyo nno sibirya yeefula ng'eyeeganya naye nga kyakoze eki kyaleese abalaba puroguramu eno mwami Harold Kayija y'omu ku basajja abagundiivu mu kuvuganya era mu description ye situnnamanya era mujja kusinzira ku bikolwa bye eby'emabega n'ebyo byabalaze ne byali balaga tulabe oba naye y'omu ku baana ba sitaani oba ye mulongoofu kakati mwami Kayija wenkugwiriddeko emyaka gye tumaze really siza kubanga nyina oluganda ne sitaani sitaani byatukoze ffe tubimanyi sitaani abantu baffe bakemye basse ate n'abamwegasseeko bw'obalaba obasanga ate balukulubuse era banyo mwayi bwagamba wegayidde ne woogenda mukemebwa tojja omanyi njagala nkuwe ekyokulabirako kiri ekyomukungu omu ku bagundi muli neggwanga owekitiibwa Speaker wa Parliament Anita Among yali wammwe oyo akulubuse ssebo yava ewammwe n'asala eddiiro n'agwa mu bintu nejjo nalabako ku kikolwa ekyomukyala asobola okugabira bbaawe Range Rover state of the art kati onconvincing otya nti abagwa mu mikolo gya sitaani bakulubuka twali abato waliwo yali bwatyo yalinga ku bagitobanga Ssanyu television Ssanyu ba WBS bayitanga The Rich Also Cry The Rich Also Cry mpulidde kipya seba tayina oluyimba amaka g'abasomi mwe gakoze ki gawumogose ate gundi n'agamba gundi Mayinja n'agamba kibuyaga lwayitikkula ki ennyumba tulimanye ekikola ki ekiri munda description emmala bumazi awo kanveewo wengwiridde wano ewuwo nkwesigamyeko nnyo mu kunnyonnyola ensonga kuba muwangalidde mu kuzitegeera nyina ensonga zange nga 3 abantu bakaabira ekisaawe ky'Entebbe abaana abali mu byobufuzi n'abatali mu byaki mu byabufuzi obubbi mu ggwanga bufuuse obubbi nti ne mu bitongole ebyayitutuusizaako services nga tebigattiddwamu byabufuzi bikaabya omuntu wa bulijjo nzize wuwo ssebo olina kyomanyi ku bubbi bw'eggwanga obuli ku kisaawe ky'Entebbe waliwo omukwano gwange muvuka nno yagenze ku mukutu gwange mwami Kayija yayogera ku biri Entebbe mayi baagala buli kimu tukyogereko naye tujja kwogera ku kino twogere ku kino twogere ku kino twogere ku kino twogere ku kino olunaku lumu waliwo pulida waffe bamuyitanga Mulumba yatuulanga Kabaale n'alwala
n'agenda mu ekitanda Kampala Hospital. Kampala Hospital eddwaliro erimu ffe litwesiga nti bw'ogenda teri ajja kuteramu by'otaakola ekibyo bitabonakwetera kizibu. Kanaye ange nendayo ku puliida wange nga mulwadde mba nnyingira nsisinkana mwanyina wa etadikalo Dr. Kiza Besigye bamuyita Dr. Olive Scobusingi. Dr. Olive ne mubuuza omulwadde ali atya, n'aŋŋamba he's in a situation of multi-organ failure. Ali mu mbeera y'ebitundu bye eby'omubiri tebikyakwatagana. N'afuluma n'enkola ki? N'oyingira. N'ennyingira. Nentuuka mu kasenge kanso mwe yali. Nendaba ebyuma ebya buli kala. Nasooka ne nsinkana ba Mwami Garuga n'akulembeze yaffe Nozwayi ne Dr. Besigye nga bali mu kuŋŋaanya ssente balabe nga bafuna akanyonyi kamutwale Nairobi. Bali mu kwesonda. Yes, nga bakubira n'akanyonyi akateeketeeke balabe bwava mu ddwaliro. Nennyingira mu kasenge. Eno kula ebyuma bikola bimyansa. Ndaba naye amyansa. Omutima nange ne mpulira nga ntidde. Mu dakiika nga 3 n'akutuka. Bwe naddira Dr. Kobusingi ne mubuuza multi-organ failure kitegeeza ki? N'agamba ekibumba kiba kifudde, omutima gufudde, amawugo gafudde, buli kimu ky'omanyi kiri mu mutwe n'obwongo bukoze ki? Tebikyawuliziganya oba byafudde dda. Kwegamba mu butuufu abataagadde kugaa nti gundi afudde oba Abaganda kibayitanga mbwasigaddeko kikuba mukono. Mazima. Katabuuza ekikuba mukono nga nzidooza abeera agukuba ati mwewe obeera omuto owulya gundi nasigaddeko kalinga wawulanga nti gundi azibe omumwa nalowoozanga nti kukiza kusoba mbi takyayogera bagambanga takyafulumya bigambo nga ndowooza kino kakati Uganda ezibye omumwa, Uganda esigaddeko kikuba mukono, Uganda omutima mufu, ekibumba kifu, teri ogani namu, eri mu intensive care. Ekireetedde abantu kyekituufu oba ggwe kyolaba? Is it according to you or it is what it is? No. Kakati kweyogedde abagenda ku airport, bakubulira abagenda ku poliisi, bakubulira abagenda mu kooti, bakubulira abagenda mu landizi. Wawo ogenda n'ogamba yes n'ovaawo ng'oyimiridde nti onakoleddwako. Genda abagenda ku passport. Faamu kati omukisa gwe tufunye nti bannayuganda mutuwadde amaanyi tizibwe ngendawo ebyo sibira bakulaba ne bakutiisa amaaso baagala oveewo mangu nga tebakulaba. Bakole fujjo ku balala. Airport eyo covid nga naso gamba nti omukuyitawo kola covid test. Dr. Kobusingi yawandiika ng'ayogera mukwano gw'omuzungu era azze Uganda ng'alina kumalawo loze essaawa nga 12 ajja nga awo Entebbe nga walina okubako byakola addemu agiri n'akola covid test ng'addayo ne batuuka ne bamugamba mbu ezo results nfu zaakoze mugamba mu nfu ne bamulagirira ez'amangu naye ng'ajjukira obudde bw'ennyonyi bugenda kalaba agikola ng'ate bamugamba ng'olina kuzifuna mu budde bwe buti namugamba leeta $10 tukunyigire mu stampu osobole okuyitawo. Ebintu ebyo bya bulimba obiinako obujulizi. Abuwandiika si muntu wa bulijjo ate si wa byabufuzi. Dr. Olive Scobusingi si wa byabufuzi wadde nga mwanyina muna byabufuzi. Bakikola omuzungu naye nga si yekka bakikola nga n'abala bakikola. Abaana abagenda e Buwarabu genda babuuze. Buli ayita abadde bamusaba $1 n'akayitawo emirundi 3 tebazinsaba. Buli ayitawo bamusaba $1 Munnayuganda ono omuntu bazisaba otuusaawo kubanga bakumanyi muwaleetera omuyinimu ka $1. Mpulira kati balina n'omuze nti bw'oba otuuka nga bagamba nti otuuse leeti nti geti zigaddewo naye nga bamaze okucekinga in baleeri balinda essaawa nnamba. Kakati ekyo okukkiriza okucekinga leeti in nga n'akasente bakakusaba. Mpulira naye nga kyekireeta nti abantu abaaweebwa omulimu okukola emirimu ku airport tebaaba wagenda kukola mirimu.
baabo agenda kukola ssente bino nga mubimanyi abaliyo ababikulira bo tebabimanyi wano wetutudde wetusinzi obinyinyonnyodde n'obiteera ku mmeeza ndi mukugamba abantu bebawa emirimu egyo tebaba kukola mulimu babawa kukola ssente obuzibu buliwa abawa tabasasula andi okukola omulimu n'okubasindikayo olagenzeokutaddaawo lwano nawe obeere bulungi waliwo ekitabo kya Akino Achebe bakiyita No Longer at Ease balina nti ayogera ku story ey'aba Igbo nga bazze Lagos ne bakola nazo bayita Omofia Progressive Union n'ayogera nti batuwa nga babeeraga buli wiiki basinkana beebuuliragana kati olunaku lumu munnaabwe n'akwatibwa olw'okulwa enguzi kakati bajja ne batuula mu meeting bagira agundi otuswazizza omu n'assuka n'agamba bwe twali tuva eri ewaffe Omofia nga tuzze Lagos twajja kukolaki ndi bwe giba mirimu gyaliyo waliyo okulima waliyo okulunda waliyo okubajja waliyo okuvuba n'ebirala ekyatuleeta Lagos twajja kukola ssente munnaffe Reagan abadde akolaki abadde akwata ssente abadde akolaki abadde anoonya ssente era zaakoze ki azifunye era agezaawo okuwa ekifaananyi mubintu byobyawa bw'obisaba n'osoososoyi n'ogirekaawo ng'akulaga ensi weewumogose yazifunye tetwateesa kano wano wekiri mpulira wawulira omukyala Betty Kamebe yagamba mu trillioni 10 buli budget zibula ne zibulya mu bantu 200 ekitegeeza buli omu agenda eka ne biliyoni aga teyatuwa lisiti yaabwe Betty n'agamba n'asaba mu njetya contemporary economics kutusoma nti gwegala okunoonya ababba olwo gye bayita lifestyle audit tukebere nti obulamu Reagan bwatambulamu obwa bulijjo n'omusaala gwafuna bifaanagana ja kusanga Reagan ng'afuna miliyoni ezibiri omwezi ng'avuga Lexus 507 nedda tujja nogamba alina Subaru ya bukadde 6 asula mu apartment ya mitwalo 7 ayina abaana bana buli omu asomera tugambe ku average mitwalo 98 ekabalya bagenda ko olusi ne out ne mukyala we azizo kuba Reagan ng'alina enteezi nga yalunda enteezi kugambye earning ye ya miliyoni ezi eyo earning nedda gyeyadikire yalinga mbw afuna omusaala gwa mitwala gwa miliyoni ezi 2 naye obulamu bwe omwezi nga bwa miliyoni 8 n'omukaaga mulabisa ogubuuza agujjawa mu kitabo kyongerezaako No Longer at Ease ondaze bulungi nnyo nti oli yali enguzi bane bamugamba ekyatuleeta ki kukola ssente so tetwajja na sitayi kasita azifunye akati kakutuse wano waliwo omusajja yali mbaka parliament bamitanga Kkwo ne Masaka eyo Kkwo n'agwa kabenje era agenda kuziika n'amala emyaka ku ttaka mpalamenti n'atasobola kumalako kisanja kye n'atasobola nakuddayo kati aba ali awo mukyala we n'agenda ewa Ssenkaggale wa kuno bw'atuuka ewa Ssenkaggale n'amugamba mukwano gwo mulwadde era n'abaana ntende waliddwa fiizi zibuze mpulira n'abuuza oyinza kukola ki wasoma ki nasoma amateeka oyinza kukola kintu obulamuzi obwo mbusobola n'amuwa obulamuzi Ssenkaggale yamuwa bulamuzi kulamula wakunoonya fiizi kuyamba mwami we eyagwa kabenje alakyasobola situka mwami omukyala akulira Kaija akulira gundi Civil Aviation bantulaki taate we yali MP mu kinaana nga wa DP yali alowoozebwa mbw'ayinza okusala eddiiro n'agenda kabaala
kali awo kiseminti ekamoki kabaala ako kigambibwa oyita ojjoko yateranga okutuula era kwolwo waliwo omusajja amudama kofi yalinga akulira Uganda Food and Beverage nomula balinga bana asajja balamu ne bajja ne bakuba bomu n'afiirawo ne bafa noyita ojjoka yetazise kakati olwaleero n'agamba nti ogwo mulimu saagusa baagomba kino ekisanja bakugamba basanga mu byange kyabaana babalwanyi mpulira bali mbasasula ki bwabikaijja ekigambo like tuwakitegeera bulungi balwana kyabaana babalwanyi abalwanyi balwana bajje balwane bajje bakoleki kubaddiza ku byebafiirwa mu kulwana kubaddi kukungula kutegedde bulungi nnyo kutegedde bulungi slogan ya M7 yakaluka nakawedde yabadde secure your future wetereze ate gwe nkwagadde secure your future tagama secure Uganda's future oba secure our kubanga our ebegezemu abantu ki banji government are the people we are the future we are the people yowa eyo so chovola olwaleero osanga abantu bangi mu office nga tebalina bisanjizo nga mwebali omanyi waliwo omuganda yagera olugero lugamba simu 7 ye yalugera akuwa obukulu abakuwadde kulya simu 7 yalugera sikola naye mu bintu bya gavumenti andi okiwudde sikola ki sikola so kakati bw'okiraba kubanga buli weetooloola ne bakubuulira obubbi buli weeyogera bubbi kakati famulwa tutuuse n'okulekeraawo kubwogera njagala mbuuze ku kisaawe kino eky'Entebbe bwenga amanyi ebyobufuzi kirina kuddukanyizibwa kitya how is it supposed to be run comparing now how it is run twogera ku kisaawe ky'Entebbe kati batwogera ku bantu ate abatali ba bulijjo mpulira abaliko obulungi kuba omuntu w'otuuka okukozesa ku kisaawe ky'Entebbe oba osuumuseemu naye ensonga si za Uganda siringi teri gwe tugenda Kenya nti emitwalo 4 era bagogerera mu ddoola mazima twategeeza n'okubalako kugenza ne mu Uganda Airline nabo basaba ddoola kakati bw'olaba ebiri eyo w'otuukira bw'obanga Uganda ng'ogituukako otuukira Ntebbe mazima so kati Ntebbe ekulaga kiki Uganda kyeri bw'otuuka Ethiopia ne bw'otuuka ku cab driver muvuzi wa taxi ojja musanga ng'ategera Ethiopia okufaako obufi jakwaniriza jakwatirako omugugu n'ebyakunyumiza ku ggwanga lye mazima naye obanga obaye toyagala kulambula olambula nti ng'omulaba muteeketeeke olaba abawala batera okubeera ku nnyonyi eggwanga lissaako abaana baabwe ku nnyonyi abaana abo ekifaananyi ekirungi eri eggwanga lyabwe bwabaaniriza bwakwagala bwe yeetonda bwagamba bwebale kujja tusanyisa okulaba ne bwakusiibula ng'ogenda nakubuuza trip yabadde etya so nti tetulina ku isolatinga kisaawe kya nnyonyi kubanga enzirukana gye bali mu kugiddukanya bwe baddukanya State House kyekifaananyi ekituwa engeri y'ebintu gye biddukanyizibwa yes nti bw'owulira nti mu State House erina ne budget eri classified gye talina kumanya nga yesinga okutwala ssente empitirivu naye nga gamba kage tusuubiramu abantu aba babiri abatakyazaala mpulira abatalina mwana wa myaka 2 mpulira so ng'ensonga naabo twali betwalabirira naye n'osanga tusinga okuyiwa ssente mpulira kati kikulaga ekizibu ekiri ekiri mu ggwanga muno nti wowe yakusalira ekisaawe ky'Entebbe amagezi oba olina n'okusalira ebisaawe ebirala ebitundu ebirala amagezi olwaleero bakugamba otandika nakyo okufuna bakwetagiza bagamba wikisi 3 naye eri abagifuna mu nnaku olumu kyogezaako okutegeeza abaana n'ebyana kubanga endagamuntu ng'etawaanya n'okugiripuresinga nga wabadde nayo akasimu obusimu kakiiti mu lunaku olwo najja nayo
ne passport kye kimu bwe obwambe bweni mu kugamba tuli mu buwambe nga ebyobugagga ffenna tukola naye nga tukolera abantu ab'olubatu. Mwami Kaija kakututuze mu nsonga eno okusinziira ku ntambi wiiki eno ezisinza okutambula tezipointinga ku general picture nga government zipointinga nnyo ku extortion omuntu okusaba sente ng'omuntu bwe yateekebwa mu kifo so si nti government yasinga omubaka azibajjemu kati ni mu kugamba abantu abayingira eggwanga lino teyalibanga problem ya personalities abaliyo nga si ya government. Abantu bayingira eggwanga lino parliament ekizwa nga bajjako $5 $5 mu budget mu bimu sosi ya sente za Uganda terimu tetuzuuliraga kezi nange ziwulidde ku ggwe ekyuma ekibadde kikeberayo covid nga business eriko nanyiniyo ngera yakuŋŋanya sente ezo gende mulago mu kansa genda ku polisi ne bagamba wano bayitawo corruption free zone ebipande bibeerawo ku polisi bondi abantu babulijjo sitebagisasulira okufuna bond okufuna polisi bond kyemanyi bagagenda ofotokopingemu olaba n'okuwuliza omusango mu kooti ng'ate bakulina okuguwuliriza ne baga sasula state sasula sima kiraka sasula omulamuzi sasula ekyo kyoyita multiple organi failure okufuna promotion mpulira so nti byonna buli kyolaba ano kyoyina buli woyagala okulaga kasente mwe ng'aba opposition rolo ki gye muzanye mu kutereeza ate ffe tuli ba opposition tuli bantu bali mu buwambe bwa Museveni amwe abali mu buwambe kubanga bw'oyogera ku opposition you presuppose olowoozesa omuntu nti muwakanya buli ya demokrasia mutuvuganya bantu tuvuganya kubanga teri kibiina kye bayita NRM mwe abali mu buwambe mukozeewo ky'obuvaamu n'okubanga ndi wano nga nnyonnyola ekyo kimu bangezaako okuyita kuba kunsoloboto no bagita gwanga mujje tufuuke bangi tusindike mazima genda obuuza abantu abayita mu buluzi ndi wamala okukanoonya baga amateeka ya miliyoni agaana bakulangirira n'okulangirira obulangirizi mulina okubaamu sente bale banyalina obululu obungi yayitamu mulina eggwanga bagita finishing bwempangula yina oteekayo finishing genda okebere abaana abasinze abasinga amagezi be balina grade ennungi muwulira mu Uganda nga diguli bazigula bannayuganda balandise naye mbona okugenda e Dubai ne bagula PhD nawulidde Professor Balyamuleba nga yakyogerako kakala ate mubazze wano basaba akakiiko akassa minzaani mbunayo bagiscaling nti oli abalina diguli naye nga aguze honare mpulira so omuntu agula n'ebitiibwa yeggwanga lyaffe omanyi badde wano bwana Rigani nandaga posti wano amateeka gayise okutereeza ekintu ky'entebe nti buli anaakolayo anaaba mu uniform tabeere na simu ng'akola bonna balina okubeera attentive ku mirimu tolooza ebintu binaakyusamu ekibaddewo genda okebere ku manyu yabwe tekiriwo amateeka galinga mpeta empeta tegaana muntu kwenda polira nyina omusajja gwe mmanyi twava ku mbaga ye enkeera tuba tulina gye tulaga mu mmotoka mwasookamu girlfriend nga yabadde ku mbaga kumande twabadde ku mbaga kusalade kumande nga tulina gye tukola kye tulaga okuba ku kye tukola polira ku mmotoka girlfriend yasookamu polira so n'amateeka gasinzira kwabo integrity abantu bateekateeka njagala omuntu bwafuna omulimu wiiru nti abaagala abateeka abantu entebe baagala omulimu abateeka abantu mu poliisi babatwala kukola mulimu abateeka abantu mu paalamenti abafuula abantu ba minisita ababateeka mu NIRA ababateekawa baagala bakozi ba mirimu banoonya kaada banoonya muntu abeere bulungi
nawulirako nti ekisaawe ky'Entebbe ekyo kirimu obwannannyini ng'abamu ku banene mu gavumenti bakirinako tenders ze baddukanya bwe kiri tewaliwo requirements za tenda ne bw'obaani by'olina okutuukiriza andi okigambye buli lw'owulizaamu ne bw'obaani bw'osanga abantu nga boogera nnyo twagalane omanyi tewali kwagalana mpulira bw'owulira abantu nga boogera unity omanyi tewali ki tewali kwagalana tewali kwegatta nga bwe gaye buli wolaba no bribery here giteeketeeke gwe buli olaba akapande tewakkirizibwa kuwanguzi ekyo kyeteeketeekere ziteeke ebbali yes kibaawo nkutegedde so kati ye Uganda gyokola ki gyolina Uganda n'eddagala lyayo ly'abannayuganda kusituka mpulira ly'abannayuganda kusituka nga mwogedde kusituka no bannayuganda kye balina okukola nga mwogedde okusituka ndi mukugamba bo tebawulira andi asinga bakyatudde mpulira banyumirwa TV mpulira bannayuganda banakikola ng'abawarabu bwebagwa Bashir banakikola ng'abamisiri bwebagwa Mubaraka banakikola ng'abatuni wangi tebakutwala ekitali si kuba mu bantu muliro akali njagala kukugamba singa twekwata wano abantu 100 kyokka netugenda ku CPS mutuze tusiba n'abaana betwala ku Jinja Road n'abalala polisi tebadduka omanyi obuzibu buli bwe buti wano mu Uganda tumanyi ani gwosobola genda naye ku CPS ani nimukugamba kubanga ekyo nimukugamba muzimba kizimbe bw'ogamba nti tugende nogamba ligani nti jala tugende waliwo ebintu bino ebyokwebuzabuza twebuzabuza ng'ekintu ojja kikola waliwo ekintu nga olina okukikola mwami Harold Kayi ekyo nimukugamba olwaleero gwake musana okutuusa bannayuganda nga bakkiriza ndi basobola okusituka museveni agenda okuva wano bwe bana tebakkiriza ndi basobola okusituka agenda kutufuga afe mutabani we muganda we mukodomi we bo beesootinge bafune omusika n'omusika atukole ki atandikeko nga n'abalabira beegattako abakoowa nga bagamba nti Yesu obutadda amukoowa yakola ki yafa amukoowa akoowa okulinda yafa ngakoowa yafa akoowa yagenda mwami Kayija ensonga olina engeri gy'oginnyonnyolamu omuntu n'ayagala tugisiibeko kubanga waliwo ebigambo byeyogera nga banno bwe muli mu buwambe wabuyise buwambe banno ffe bwe tuli mu buwambe nga twayagadde okuwuliriza buzibe naye kansooke nsiibe wakati Harold Kayija ono gwe mulaba musajja mugundivu mu byobufuzi abantu yesi boogera bino na bino na biri njagala kubaako we neekoona mbeeko ensonga gye ndeeta omanyi bwe mubadde mu paalamenti nga mwe mukulira oludda oluwakanya gavumenti oba olugivuganya twawulirawo ku bukiiko obutunula mu nsonga bwe zityo nga mu kaseera mwakulembera okutunula mu nsonga z'amabanka awo nno twategeera nnyo obukiiko nga Kkosasi twakawulira nga kaalibaamu ak'omuggundu naye nga Museveni bwe yayogera ku musajja wamwe Erias Lukwago yagamba twateekamukko ku mazzi kirabika kati waliwo okuteekamu amazzi kangendeko ku Kkosasi katono nveeyo kuba nyina ebyandeese wano ennaku zino ensonga bwe zityo bwe zikwatibwamu naddala enkiiko za Kkosasi bwe zigize ate abakulira paalamenti jagendera ddala ku mukyala ow'ekitiibwa Anita Amonge agamba nti mu aba opposition bwe mukwata mu bukiiko there is no delivery temulina kye mukolayo Auditor General abawa lipooti muddamu kwetooloola tewali kye mudelivaringa ensonga eyo naye nkubiramu ku ttooki nti lwaki mmwe bwe babibakwasa ate bibalima omanye omuntu omu yagamba nti tosobola kukungula mu nnimiro ya sitaani tosobola tuzagenda mu nnimiro ya sitaani nobaako kyo oba olimba wano mu Uganda teri asobola kubeera success oba muwanguzi
oba star mu gavumenti ya star gavumenti ya star mpulira oba anakyemala oba yabyamu M7 tosobola eri andaba njagala kukubulira ekintu kino olayo kitegeere bulungi wano amaanyi gonna gali mu kisenge mwa M7 mwasula si bwe buyinza obwo si kye bayita obuyinza amaanyi gonna gali mu kisenge oba ne mwa M7 w'abaali oba n'oyo bw'aba yagadde abeere nabo badde ndowooza kye bayita amaanyi ate gambi ku bwa pulezidenti teri walala teri maanyi mu palamenti teri maanyi mu kooti terina maanyi mu magye teri maanyi mu poliisi teri maanyi mu prison galiwa mu M7 mu kisenge n'abo abalina DNA ng'eyiye mpulira kyovola ow'amagye w'amaanyi amanyiddwa kyovola mukyala we asobola okutuma vice president nga mukyala we ye minister we education n'atuma vice president kweta namba 2 mu ggwanga n'amukiikirira enkeya n'atuma prime minister n'amukiikirira first lady si kinene ku bwa vice president muranka ki omanye ebyobufuzi whoever is near the source of power no ndi is more powerful namba mu Uganda ya abani aba president namba 2 abaki abeera vice president okay mu byobufuzi mu ranki kati fe abalya ku mitwe gy'engege kyendi mu kugamba mpulira genosale mu gavumenti ya Uganda akolanga ye patroni mu government operation wealth creation ekyo nakyo kitongole kya government mu ranka ali namba ki is a general mu magye is retired but remains a patron of the UPDF yomu kuba agitandikawo esebo naye akali waliwo kisalawo nga talimu ebisalibwawo byempulira n'ensonga z'NSSF twaziweddewe zamutwaliddemu nga minisita agamba nga bwe twagenze ki nga bwe yatuwabula nasomye ku Twitter ya Dr. Kiza Besigye nga postinzeeko ng'agamba nti kirabika kyaliba ng'NSSF ekigiremeseza abantu bameka Museveni ne mutoowe naye nga byakwotinze bwensoma ku Twitter ya Dr. Besigye agamba nti ono yawabula ab'NSSF nti ssente bazinvestinge mu bulimi is that bad nedda ndi mukugamba ngaani kubanga okuwabula kwe si kuwabula okuwabula kwe kulagira okuwabula kwe olaba oli mu bbaluwa akutaddemu kuba kukola ki aba yakulagira n'ogaana akulagira oba aba yakuwabula gwetowulira vice president nga gyebalaga namuwulirako baminisita nga gyebalaga kiwulira bamunnyonnyole oba waliwo kyali ekyomunda kye tutamanyi omunene oba omutono simanyi manager awo asooka reporting ewe ate nga nze mu office ya manager nonaki nedda kujja wange alina kujja wange manager jewo manager gwe nyina okuyita gwe inogende waki owa manager muge mukama wange kakati twabaza okujja ale nga nze mukama we nedda ngamba nedda manager MD wa company gyokolera nze gye nyina okulaga naye akati wala manager asuka ajewo twetegeeza gwe munene mpulira kakati byonna byolaba ebiri mu parliament byonna bikuutiriza ebyo nebaleekaana ne bakeesa obudde ne bakola za lipoota omwanguzi aboogo ne bajjuza fayiro nga ey'amabirizi omwanguzi aboogo mu M7 kijja otegeeza na Uganda omanyi nyina obuzibu mu ekyo kyonnyonnyola kiiso kya mbuzi bakuwadde akakiiko katunulemu kaze waayo alipoota leka ensi egimanyi omanyi nti Museveni talina kyeyakolawo tewaadde alipoota gye bagambye mbweyisibwe nga tetunuddwamu nabye ndawulidde awo lwakiwulidde engeri gyetatunuddwamu era saategedde mbwete mugitunulamu ekoleki eyitewo eyisibwe ng'ate era terayina kapasite agamba nti tulemeddeko
be banafu oli yewa kakati waliwo kibayita mu Buganda kibayita emmandwa n'omukongozi obimanyi emmandwa empewo omukongozi ye mulamu kwegenda oyitira kakati wano abasinga bwe mulaba abakongozi emmandwa yeriwa emmandwa yekola ki yebeerera eyitira mwabo ebogeza bwogeza gunolanga boogedde kyova era gobagirabanga nga gweyogererako yabalina amaanyi kati abavuga ya gavumenti mutuyamba ki bwemuba nga mukkiriza mubeera abakongozi omulimu gwaffe kubalaga nti wano waliwo ekizibu mazima naye tetulina busobozi bukijjawo fika abavuganya gavumenti omulimu gwaffe kulaga nti bannange ono omulwadde abateekateeka kabuli bajja simanya anaabika gyeyegaali abantu balime erime ku lujja bayite faatha aleete okusiigibwa kw'abalwadde juzi nagenda okusiika ewala ojja FDC faatha n'atugamba mulekeraawo okutuyita nga omuntu akyayogera twagala ng'asobola okubaako kyagamba ki mukama nsonyiwa ebyange naye akati faawe tuleetera faatha jangu omuseeko okusigibwa kw'abalwadde kakati Uganda eri mu kusigibwa kw'abalwadde obuzibu kakati eri bannayuganda eri ffe kyetuliko kutegeeza bannayuganda anti kyonnyonnyodde mwafuuka abakongozi b'emmandwa mukkiriza eboogerera eyogerera mbali kakati ffe twasalawo ffe okubabuulira nti omulwadde bamuggyeko n'ebyuma omwemololo ge Uganda omuntu ayinza bagamba gundi ani ono osimanya waliwo omuyimbi bagamba mbu yafa ne bamulekako ebyuma nga bakyalina miliyoni 3 agewa Museveni omuwulira oyo namuwulira saagala kuttira ddwaliro katali sijja mugane ddwaliro naye bagamba ndiki bagenda okumubika nga n'obwongo bwavunda kati bamusaako ekyuma kimugira ki golaba yenyewe ne Uganda bw'ogiraba egira ekiguluuza waliwo akakola ki ekyalinamu bwe tunatereza parliament bwe tunatereza airport nga Uganda ekoze ekyeterete nga tereza airport gulaga nti kati tugende kunnira wapi eyo life support gye mukola ki gye muliko organiza afadda kye tulina okukola kujjako byuma akyusa address afuke mugenzi abazisi bakole ki bakole abalamu badde emifu bamuyitenga mu mwoyo naye nga mu mubiri yavaawo eyo manyi teri bwenkanyanga kufa siina omwami n'omukyala bayita bagenzi omanyi mwami Kaija ensonga eyo oginzingidde n'ondaga tewali kirina kukolebwa ng'ow'amaanyi akyali w'amaanyi nga abatono gye bali tewali buwanguzi naye kye neebuuza lwaki ab'opposition NUP FDC Jema owekitiibwa basalirwa gyali lwaki mukkiriza mukolere emmandwa obukiiko bumala ne mubutuulako muzindaalo mwemuli muzindaalo babuulira naye tetusituka tepologoma ki weeri egenda bbali bapologoma mufu siramba ina Biraadi ye mulimu okubayita kusaala tabaleeta ayaziina bweba muzze mwazinye nagize zakaziri saa 10 kakati guno kiro omunafu akirowoozamu ssaawa omugezi naga ngende okukola ki ngende nsaale mpulira ezo nno saa 11 mwazinye agize kanzuke ngende okukola ki nkole kati ye alowooza okukola obukozi alowooza kuzuka genda kukola alowooza nti naye ng'oli omwazinyi takuyita kukubulya ssaawa agamba jangu oyogende katondawo yawo saali kakati n'abanabo babirabamu ne banyumira abasajja bayogedde ne babutambuza ku TikTok gye bayogedde walibaawo olunaku lumu paalamenti lweri kubanga paalamenti yafuukanga wrestling ring bwe wabaawo alina kyakoze ng'ate wafubutukayo omunene mu bifo ebyo ajja n'amukuba lwaki tekyali badde mu buyinza bwa owekitiibwa Anita Amongi okuwabula olukiiko ku biki bye lulina okukola than okulukubanga lulina bye lukoze ebitono ye bitamumatiza ki ekyali badde kikolebwa sipiika akulira bano abali wansi ekintu kye nagambye
nti omulwadde mufu naye abasawo bakyagaanye okumubika naye bakyasuubirayo akasente k'eddwaliro tebanatuuka waizo waliwo aleeta gwe badde basuubira kubika kamambayo mane nga bw'obika tekajja kati kamale okutuuka babike naye kati fe ab'olugambo tukubuulidde eggwanga litulirekawa nga bo bakyazannya katemba waabwe ffe eggwanga lisigalawo nedda gundi ekitiibwa kya Buganda stanza ey'okubiri egamba mbu abazira ennyo abatusooka balwana nnyo olutalo wategeera balwana nnyo mu ntalo olutalo okulaba nga Buganda egaziwa okufuuka kyekola ki kyeri mpulira kaakati ffe abazzukulu afe bajja kugamba abajeega ennyo abatusooka baawayo nnyo eggwanga lyaffe ne batuleka mu buwambe ffe nakali Katonda abagubasaalire oluyimba ng'olukyusiza bubi nnyo tolina kyolaba ggwe mu ggwanga muno kitambula ndi muga abazzukulu baffe balitulabanga abajega abawaayo eggwanga lyabwe omusajja abafuga atya emyaka kati egigenda mwana bwe tuba nga tetuli mome tuwe strategy tukoze tutya tuwe plan tumujemere ebintu byammwe ebyo ebya defiance byagaana okukola tebigaananga byagaana njagala kukugamba buli lwobiraba bisituse tomulaba nga naye ali ku bunkenke obunkenke ndaba kati kiba kitegeeza tuli batono ndaba ffe tubuliko omulaba bajeti yesinga negenda mu magye mazima sigyeraga mu poliisi tugiwulira ng'ekigendera kyayo ki kukakanya bakoze eki waliyo ne zikirasified kukakanya muliro kakati bwe tuba nga tuli 10 etwengera tuwere emitwalo 10 oba ne kawera kakadde akagoba tekaggwamu akagoba kaggwamu lwaki bakwata ffe bantu 12 twagaba mu reportingire nti amakomera gajjudde ne wabweru wakyalo bangi ne nambole baliggulewo ng'ekkomera era lijjule mpulira awo gavumenti we zigwira omanyi ekyabantu kambalowooleze balikkiriza okukikola naye bakikolera ani eggwanga limale ligwe mu mikono gyani no bakikolera bo ni mukugamba bakikolera bo kubanga eggwanga bamala okulisuula nga be balisudde n'abo abalikwata batandika okutya abantu mpulira naye bambu naffe bajja tugoba Uganda tefunangako mukisa ng'abantu abasinga obungi basazeewo omukulembeze Uganda tefunangako mukisa abantu abangi ne bakyusa obukulembeze buliwa bwonna otegeeza bwa pulezidenti oba eri waffe ku erosi agundi okufuuka prime minister wa Uganda bannayuganda bantu bakupako kalulu ekyo nkitegeeza amini okufuuka president bannayuganda tebamupako kalulu mpulira lula okujja wano bannayuganda tebakuba kalulu M.i.S.O tufuga bannayuganda tebakuba kalulu mbwe abasinga obungi bakola ki bebasalawo ka gurupu katuula eri ne kasalawo Museveni naye yakwata abavubuka be so nti Uganda tefunanko mukisa ng'abantu abeetabye mu kukyusa obuyinza nga bangi Museveni bw'ambala okukwata obuyinza n'emmundu ate yateekawo akalulu abantu be bamuzaako bamusalawo nti tewawuliranga ku nnyimba za nokyendi yenyini yagamba takalulu nti abantu bakola ki yagamba takalulu sikyajjukira kautukasa kunzijjawo ndi kwata pini nyingira na nyondo nvamu naki na nyondo mwagireeta naye temwamugjamu kyegale twaita ntuufu jongeremu amaanyi mwaleeta ennyondo nemugaa tugenda gikuula tugikuba nekola ki nali nkyali Masaka eyo ne mutusuubiza omusajja mulaba mu nnyendo jjajja wange nabukeera ali mu nnyendo awo twamulinda omusajja teyagenda andi bw'omulinda ng'ate ogenda ng'osesaamu tolinda bulinzi kigwenga kibuno abasiraamu bagamba bwe bati
mayi mpuliza nya asiramu nga basomesa wala musajja amita Bakari musajja ali mukwano nnyo gwa nabbi ng'asanga abasajja mu muzikiti ng'amaze okusaala n'abuuza mukola ki nti atuva kusoma no riziki yaffe n'agamba era kati gye tulinze n'afuluma ebweru n'adda n'omuggo n'akuba bali n'abagamba omwala okusaba riziki ng'ofuluma ebweru ng'oginoonya genda oginoonya tegenda kusanga wa bw'omulinda agenda kakati osaawa ebikolwa enkyukakyuka ya Uganda ejja kukolebwako baki na Uganda bano bawulira simaamu ab'egindi batuyambe gwe abayamba badde mmanyi nti era n'abaganda ne bagamba nanyini fu yakwata awawunyira ddala mpulira nze nojja kunkwasa wawunya ngwe nanyini mufu nze nyina kukwatako eno ku bigere mpulira awawunya wawo mpulira lwakwe ennaku zisente zakyonoonye nti kati gwonoonya bafuna service nga bakikolera neera okisasulira mpulira era gwoba okutte eso n'olwaleero bannansi bannayuganda bwe banaasalawo mbu ne wiiki ejja nti bakooye tujja kulabawo bajja funa kye baagala njagala nkutwale ku nsonga y'akakiiko aka eddembe ly'abantu ekibiina saawa eno ekibasinza ababaka mu paalamenti abavuganya ekya National Unity Platform kisiiba kikaabirira abantu baakyo abaakwatibwa ng'era nammwe bwe mukaabirira abammwe kibatuusizza okubapositinga nga ku social media buli kaseera nga bababanja kakati Ssentebe Mariam Wangadya agamba nti ekibiina kya National Unity Platform kyeyambisa bweyambisa kakodyo kakulanga abantu nti baabula bafune ebigambo ebyo webibatuusa mu byobufuzi political mileage Ssaako n'okubalumiriza nti bakyeyambisa mu bubadi bulala mwenga abawambi naffe ffenna saabali abawambibwa mu drone fe abawambi abakyayogera nga bwe wakinnyonnyodde nga tutandika kangende ku opposition ekigambo ekijja okunyumira mweyambisa kuwaayira government for political mileage kyenjagadde okutandikirako ndyoke enkomparinge n'ebiriwo ku NUP n'ekitongole ky'eddembe ly'obuntu bumutenda bamajje kunyirira essente ze balina akambwe ndaba ogayingira tegasasuza nawe genda ogende bakole ki tewamajanyiridde nnyo nawe genda ogayingire okutegeere kikirimu kyali badde kyewuunyisa nnyo singa mukyala Wangadya yasuse n'ayogera ebintu ebyenjawulo ku ebyo yayogedde byayogedde mwadde mubisuubira ngaekyali badde kikola ki kyali badde kyewuunyisa ani amuwa omulimu gavumenti era ebaamunomukono ani mwami Museveni amuwa akolera ani akole ku nsonga z'abantu akolera ani akolera abantu bwe kiri amuwa atule mu nsonga z'eddembe ly'obuntu ez'abantu amuwa akolere ye nze sibeerayo mu vetting vetting egamba kolera ani ali mu buyinza obuvunanyizibwa bwange wakola ebyo mpulira omanyi twabagezaako nti wano mu Uganda nga twakakakyuka ebyokulonda tugamba nti omupiira gwekubidde temusamba ne ttiimu gye muvugana nayo naye nga yeronda leefu aba n'akajoozi mpulira leefu oyo ani gwayinza okuwagira awangule of course bwe mbanga leefu ali ate wa ttiimu y'ekyalo kyewaffe mu kitengeesa Masaka egenda kusamba ne ttiimu y'ekyalo ky'omubaaligani leefu nga weewaffe omupiira alina gusala abadifenda wa n'akuba gundi engwala mu box ng'ebula eddakiika 2 omupiira gugwe ng'omupiira guli 0-0
abe waffe nyina bba wa penalty bwe mbanze ni nedda refu wewa mu kyalo kyewa tiimu ya Mwenge esamba ne kyamulirwa ne basamba guli 0-0 ne wabanga ebuleda chikez 2 omupiira gugwe defender wammwe nakubuwo kyamulirwa striker mu boxing nyina kuwewa buweyi pewa buweyi awo mbasirabye ali bibi waffe balino okubyeje omukyalo oyo singa ayogedde ebyenjawulo ku ebyo nayitegedde mutalina mulimu era yakulekulira mpulira ogwo mulimu tagusabanga nti akolere gwe era tebamuwanga gwe akolere gwe alina kukolera ffenna byofunamu ebanga balance kiringa omugagga nga mulirwanaawe nasse ekitaala kukikomera ki ekimulisaako bambi yakuyambye aba teyakuyambye era gwe takulowoozaako mpulira naye era omukisa omubi nti ki kyekyagaziye kyova olaba ennaku zino olaba n'abantu nti bw'agira wifi agiwa ne limiti ekome wali n'agattako ne password nti wadde ekoma wali era tosobola nena okugikozesa nafunanga password olina kuyita mu ye naye lwaki mukaaba nnyo fawo pulenge omupiira teguli ku saidi yammwe andi kati nkubuulidde refu wa saidi ki refu wa saidi emulonda kakati omupiira ebula eddakiika 2 bw'agamba ntala abantu abo babula ani gwaba akubye omupiira nze ndowooza ambuuza kibuuzo wangadya bagaddala abantu babuze ddala gavumenti etulugunya ani gwaba akuba effumu eyamuwa omulimu gwaba akuba effumu tayagala ndagaano ndala nze kyendowooza ambuuza tayagala ndagaano ndala simanyi naye singa mbadde nze aba agyagala ani asaako omukono eyamuwa omulimu era yayongera namwapuruvinga kakati bw'oba oyagala endagaano endala okola otya nga gwe owewa buweyi ogamba tewali kyendabye so nti kyova olaba buli tuba twogera enkyukakyuka enkyukakyuka eyaffe esukka okukyusa obukyusa obukulembeze enkyukakyuka eyaffe erimu ebintu bina era tusa tugyogera ffe tunoonya gavumenti nga ya FDC bu FDC tunoonya gavumenti ya transition ebanga ya kintabuli nga gavumenti eyo nga ya kiseera ng'egenda kukola ebintu bina wammanga ekisooka eddemu ewandike constitution empya kubanga constitution gye tulina ezimba obwannakyemalira ekwata amaanyi gonna neegassa mu muntu ogwo ya bintu bina gavumenti yammwe mwagala ekyuse constitution olw'obuyinza olw'obuyinza obuli mu muntu ki bujja mu muntu omu ebusaasaanye nakati abantu babulina anti wulire otya decentralization olwaleero ate bwe nakuwa decentralization ng'omuntu akwata ssente kubayita Kkwo gavumenti yemuweereza era chairman wa district Kkwo kyagaanye tekiba mu district obuyinza mpulira buva ku LC 1 2 3 5 meya okusayinga okubba ettaka balina ki ekirala kye bakola tebalina kyaba balima masiki naye babuyina baleka bye batamanyi bukozesa so kyendi mukugamba nti olwaleero olina president yalonda baminisita yalonda chief justice asalawo ani speaker yalonda akulira akakiiko k'ebyokulonda speaker tamusalawo kibiina ekiri mu buyinza ekirina majority tekisalawo abulira gwakola yalonda akakiiko ka human rights buli bukiiko bonna buli wawulyamu waliwo akakiiko aka gavumenti yamulonda yalonda Ssaabalamuzi yalonda akulira amagye yalonda akulira polisi yalonda akulira abagaba emirimu wakulira public service mu Uganda yalonda buli omu bonna era okufuna olina kubanga akutunudde mu munye alina okukuba mu ttooki so alina okusemererwa ebintu bino mu nzenda tebiriiyo Uganda tuli kazinga endala demokrasiya gyabukanye basaasanya obuyinza obwo kati Museveni yalonda omulamuzi akulira polisi akulira amagye owa human rights gwe batwogerako yamulonda tuba tusigaza faaza nakulondera akulira nira so kitegera Museveni yakuwandika munira yakulira Bank of Uganda yamulonda kati tanalonda
oli yafa n'etannaba kuzzaawo mulala tukyamulindirira asiime era kyoyisa okutunula mu munye so kye ne mu kugamba twagala ekyo gavumenti ekintabula ekikole twagala gavumenti y'omulundi ogwokubiri esseewo akakiiko ke bayita truth and reconciliation akatabaganya bannansi bayuganda kubanga olwaleero ensi yaffe yeetemyetemyemu nnyo bannayuganda baatabanguka kigambo kutabaganya kitegeeza abalimu batabanguka bannayuganda baba beetunuulira beetunuulira nga beera bannayuganda omuganda yirabanga muganda omunyankole yirabanga munyankole ne munyankole akanaga nti oli muyima n'otunibannabyabufuzi si mwe mubireesa ebyo anti kye ndi mu kugamba kakati weetaagawo akakiiko ate nga bawalagana omunyo talaba ku mukiga bw'otuya ettaka lyapa mwakyoli omukyoli n'omwesinayira nawe omusiba gyekolaki gyeguli otabaganye abantu abo ekiddako ekyokusatu tuzimbe ebitongole bya gavumenti nga tubijjeemu ebyobufuzi omuntu amulonde ekyo tekijja kusoboka anti ndi mukugamba ebyobufuzi obijja otya mu bitongole bya gavumenti ndi mukugamba anti bw'olowooza mu nsi endala sikiraba nedda lyankubuulire sinawe nkiraba mu America Hillary Clinton yali candidate wa DP nga president aliko wa DP akulya FBI nga anonyereza candidate wa DP mu kanulu mu Uganda kisoboka oba bifaananyi nga nabo batulimba nga tiwali era demokrasia kyekyakubya ki Hillary Clinton akalulu bwe mutwe mubyagala kubanga ne bagamba omusajja oyo alimu Republican naye nga tosaa mugoba kubanga interview yagiyita wano olwaliro okuwulirako nti oliwo FDC mbw alimu olw FDC oba baganda be FDC kikugobya ku mulimu enneeno mu bantu ba bulijjo naffe twakimanyira tukuyita moolo so kali kyene nebakuwa omulimu tugamba oyo moolo bw'omala okuzima n'omanya nti kakati abantu abali mu kooti balamuzi nga bagenda kukola bulamuzi akulira amagye eddala ki munnamagye eyatendeka ne banne gwe balaba mbu yafanda asingayo akulira polisi nga ne bapolisi banne nga bulomula yakoze eki yasinga akakiiko k'ebyokulonda ne muteekawo ennonda endala ne bamanya nti abakaliko bafunyewo lwa busobozi bwabwe si lwakwamba olwo omusajja omu yabakoze eki yabawadde bw'omala okukola ebyo eyo gavumenti omulimu gwayo ogusooka n'eteekateeka akalulu ak'amazima n'obwenkanya ng'ate abalimu eyo gavumenti babataddeko ekkomo tebagenda kwetaba mu byabufuzi biddako omanyi mu bitabo by'eddiini mulimu ekigambo bakiyita judgmentidde nti ebibi byokoze birireetebwa ku mmeeza katonda akutunulemu byoyogera mpulira ng'ebisaana judgmentidde wano tebisoboka bya kiseera kyakugenda mu ggulu akati olwo oba ogambye ne munnansi enkyukakyuka agiveeko kubanga nti abaliwo n'abaddawo balina kukola byebimu nga feesi zokka ze zikyuse omanyi mwami Kaija aba NUP buli lunaku bafulumya ekifaananyi eky'omuntu waabwe yakola ki mubadde n'omwami mugumya gwe baasibira gye baasibira bamusiba ne banne wala bataano ne batuuka ekiseera ne bakola ki n'ateebwa era tasaana kujja Uganda kubanga bw'atuuka gundi yagamba yeetaaga kukwatibwa ani yagamba n'omulenzi wa kuno ow'ekyekyo yagamba yeetaaga kukwatibwa naye ebbanga lya saavinze ligize nawulirako mu twiti ez'enjawulo nga waaliwo Jeno mu magye agamba nti ensi bweti nzija nsobola okujja ne mbamaliriza mu lunaku lumu oba wiiki kyogamba mugumya waali wala yabalemye kugireeta wano tasobola kumuleeta waali tasaa mutuukako sikiwa nti takisobola akisobolera ddala waali tasaa mutuukako kikakasa mbwali seefu naye naliko mweyo ensi gye yagamba mbu basobola ogituukako bannakenya ne bagamba nti balina n'olwali nti abasirikale be neyamala batuuka e Nairobi bagamba GPS yabalagiridde balabanga bali e Dubai olira oba okategedde si kunyoomanyoma ne batuuka eri balaba ebizimbe nalaga nti
tulabika wali tuwayiseewo tuli Dubai. Maama wange yanyumiza abasirikale b'e Tanzania bwe baakuba Masaka nga balowooza batuuse e Kampala. Nga balaba ki? Ezimbe byonna ne babiyiwa. Tukyabulayo mu kilomita 10. Nga batandise dda okukekeza. Mpulira. Omanyi ensonga eyo eya human rights yakwata nnyo ekibiina ky'FDC. Abantu bamwe banyigirizibwa nnyo. Naye bwe tutyo bwe tugikutte. Oweekitiibwa Harold Kayija gwe tuli naye wano mu kuteekateeka ensonga tusaba tuteereko obubaka comments oba ne mu mbeera endala otuteereko kyonna ky'osobola mwaba mumanyi mu buntu osobola omuweereza obubaka bwonna ate era abamanyi programu zino. Nyina ekitundu kyenjagala ogendamu nga nsoose ne neetoololamu kansooke neetoololemu ate nkomewo.